Bw'obakuba tobalemesa kukaaba, baleke bakaabe. Ekyo kye bayita good cop, bad cop. Museveni bw'akuwuttula obulungi n'onoga, takugamba nti gamire, akuleka n'okaaba. Bwe kiba kisoboka n'akuweereza n'ekifuba mw'obeera okaabira. Kubanga akimanyi nti bw'abadde akukuba kino ky'obadde oyingiza bubadde bulumi bulina okubeerako we bufulumira. Singa tebuufulume buyinza okufuuka bbomu ate emubalukirako. Gye nakulira waalingayo maama wange oba nnalina maama wange naye ekyamunkyaya si kunkubanga wabula ekyamunkyaya kunkuba n'aŋŋamba nti gamire. Lunaku lumu yankuba embooko ne zinnoga bulungi ng'enkola ye bulijjo bw'eri n'aŋŋamba nti gamire. Bwe yaŋŋamba okugamira, ekituufu nneerumika kubanga kino kye mbadde nnyingiza mu miggo gye bubadde bulumi, bubadde bulina okubeerako we bufulumira. Obulumi butera kufulumira mu maaso era bwe yabulemesa okufulumira mu maaso bwafulumira mu nnyindo. Olaba n'eddagala eriwonya bwe balikkuba otuuyana. Kakati ggwe ani akuba omwana ate n'omugamba gamire n'omulemesa okukaaba? Ekyo ky'obeera ozibikidde libeera ddagala kubanga amaziga ly'eddagala erikulukusa obutwa mu mubiri. Kati oyo si ye Museveni. Museveni bw'akukuba akulekerawo gaapu efulumya obulumi bwo oleme kumubalukirako. Museveni bw'asaawa olusuku lwo olw'amatooke akuweereza akawunga ng'era bwe mwakirabye ku bantu be baasenze mu ntobazi z'e Kawaala bwe yabasindikidde Nabbanja abookyeyo akakadde kakadde. Museveni bw'akuttira omuntu wo ate takuleka kuwa mmanta za ssanduuko. Mm-hmm. Afuna omuntu gw'ayitiramu ng'omulumirirwa n'ajja n'agikuleetera era n'okukubagiza n'akukubagiza. Eyo ye good cop bad cop. Mwani abagamba nti gavumenti eddukanyizibwa mu kukkaanya? Era singa gavumenti zaali ziddukanyizibwa mu kukkaanya, eya Museveni myaka ana teyaali giwezezza oba myaka 45 teyaali giwezezza nga yeefuga singa yali erwaningira mu kukkaanya. Erina okubeeramu abafaanana abagiwakanya, abafaanana abagirwana okubazzaamu essuubi nti kasita olaba ne gundi amugambyeko. Famire senga ebeera mpemuzi ku kyalo naye ne mubeeramu omwana omuntu mulamu eyinza okusimattuka okugobwa ku kyalo olwa nagoshiyeeta omulungi gw'erina munda mu famire. Tubalese lwa mwana ono. Singa tabadde mwana ono mubadde mugenda vva ku kyalo. Kaabe mukyala ow'empisa embi asooka kukutega mwana buli lw'oyagala okumugoba oba buli lw'oyagala okunoba ng'atega omwana ku mulyango nga dadi dadi ate omwana wange mmulekeraani. So abantu ababi basooka kukutega bintu bifaanana birungi olobe. Lukwago bwe yawuttuddwa obulungi ffenna nga bwe twalabye wano Kahinda Otafiire azze akulage nti avumirira ebikolwa bya CDF. Kati ffenna nebeera discussion era ne bamakinga sure nti kitambula nnyo. Otafiire ne CDF beetwala, Otafiire ne CDF beetwala. Kakati ffe eno so nno mukyalimu abantu balamu, so nno mukyalimu abalungi, nossa n'ekikkoowa oluusi. Kasita Lukwago, I mean kasita Otafiire akitugambiddeko. Batera okufuna omuntu omukulu asinga ku mwana oyo emyaka era gwe balowoozesa ensi nti oyo omwana asobola okumutya era tasobola ye kumukwatako. That's why bw'amala okumugambako wenga kale bw'oba musajja n'ono mukwate, kuba mukimanyi oli wa mukasaka n'oli kale bw'oba musajja mukwateko n'oyo mukwateko, weepanga kukwata. Kakati bw'olaba Otafiire ng'alumba oli gwe gwe wakyawa nga tebamufata, kikuleetera okuguma ne bw'oba obadde n'enteekateeka zonna enda, kasita waliyo Otafiire amutukangiramu. Amutugambirako. Y'ensonga lwaki oluusi tusaba amaloboozi ga bannaddiini olw'obukulu bwabwe mu ggwanga batugambire ku bad governance oba ku bikyamu ebibeera biguddewo, si lwakuba nti bo ddagala, naye tuba tubanoonyaamu buweweewero azini okuweweera, si lwakuba nti bye bagenda okwogera birina kye bigenda okuyamba, naye tuba tunoonya omuntu atusiisiitira, kubanga bye bakkuba oli najja nagga bambi ng'olabye, oddamu n'okaaba, naye okukaaba kuno kutegeeza kuddamu kuguma, kuddamu kunywera, so si kwekubagiza. Kakati omuntu omukulu ku myaka gy'otafiire, buli wabaako ekikyamu kye batukoze najja n'ayogera, munnange aba abagumya bugumya, kiguumaaza ng'embwa eyota ekikoomi, naye talina ddagala lyammwe. Kyokka ate ayinza okubeera nga kyekizibu kyammwe, kubanga mujja ne mumwesiga nnyo. Tabatya, tabatya, kubanga obuyinza babujja mu gavumenti, oba obuyinza babujja mu buyinza. Kati obuyinza bwe baba babujja mu buyinza, obuyinza busobola okukuweereza ekikusika obugendeko, naye nga baagala kukukubirawo. Obuyinza busobola okukuweereza ekitangaala, naye nga tekikutwala Misiri, kikutwala mu ppipa nga nseenene. Mwakapanga pulaani mmeka nga zigwa obutaka? Olowooza ani aziwaayo? Si oyo gwe mulowooza nti munnammwe? Si oyo gwe mulowooza nti abalumirirwa? Si oyo gwe mulowooza nti abaagala nnyo? Bwe yeekyanga, bwe yeekyanga, sisitiimu tagikola ki? Tagivaamu. Waliwo kye tuyita okutamwa. Omuntu talina kubeera mu kyatamwa, oba talina kubeera mu kintu kye yatamwa. Ekintu ekyesittaza toyinza kukkiriza naawe kikuddugaza, ate nga naawe kikwesittaza. Nalina kojja wange, baayombanga nnyo ne mukyala we, n'oluusi beekubiranga mu luggya, naye nga tulaba mbuto. Emisana babeera bayomba era nga tebava mu bamaama baffe. Mwannyoko mulamu, mwannyoko kino mulamu, mwannyoko kiri mulamu, mwannyoko kiri, naye nga mulaba mbuto. Kitegeeza emisana baayombanga, naye ng'ekiro bakkaanya. Y'ensonga lwaki mu buli kisanja Otafiire y'asinga okucriticizinga gavumenti, naye mu buli kabineeti tagwa, ate tateekebwa ku bwa state minister, abeera senior minister. Obwa minisita buno olowooza siza embuto za conceiving ekiro? Obwa minisita buno olowooza siza embuto za conceiving ekiro, nga balwanira mu luggya era balwanira mu mataala, naye nga bba ekiro bakkaanya? Era what if ng'okulwana kwabwe kunoonya kumanya ani awalana omulogo w'ekika? Baawe munnaye mulamu ffe manyinaffe naffe twamuvaako, tagambwako wano. Enfa ya Kojja Muzafaru, munnange, gaali malogo. Omuntu oyo naffe twamugira dda, era nze bulijjo nkulumirirwa ne ŋŋamba, ha, omwana ono, omwana ono, omwana w'abantu, ki kye yeesiga okwetulisizaako bbomu eno, ng'ekiro atwalayo information ew'omwami we, gwe gw'oyita mwannyoko, nga beeweeweeta, enkya olaba lubuto. Bwe buno obwa minisita bwe mulaba, tagwa bbeeyi. So nga ate n'abatakuritisayizinga n'abatalabisa n'abatanja byama bya mu nnyumba, kantu katono nnyo kamugobya. Otafiire yaani atagobwa mu kabineeti singa abeera nga si lwe lumba olubaluma olulinga ng'olubawoomera? Omanyi omuddugavu yakyawa nnyo ebikaawa, so nga ate ebikaawa lye ddagala. Muddugavu ayagala nnyo ebimuwoomera. Buli Otafiire lw'ajja ne yeewoomereza gye muli, oba n'ajja n'ayogera ebibawoomera, nga mwongera okumwesiga n'omukkiririzaamu. Kyokka ate mu kumwesiga mulina bye mumwesigisa. Nga gyegyo emiggo gye mulabako balukwago era nga bwe bamala obbakwata y'omu n'ajja mute musajja wange muto eh, era cdf akola kino na kino cdf kakati mwe olw'okuba mwakitegedde nti lukwago yabaddeko n'otafiire wano nga muga kasita era abyogeddeko ekitegeeza omusajja ono ali alaali mu butuufu omusajja tamuvuddeemu tabatidde byonna bye babadde bapanga ababiri bwe bakutte lukwago era asigadde ali gumite muligenda okumanya nti olumba olubasaanyaawo lwa munda mu mmwe lwe mwesiga ennyo kuba sisuubira nti aba opozishoni batwalira Museveni enteekateeka zammwe ate era nammwe sisuubira nti mwagala kuwamba gavumenti nga mukozesa ba opposition mulina okukozesa ab'omunda naye the question is ab'omunda bammwe ani oyo amanya nti omwana ono alina ekigendererwa ekinzita n'asigala ng'akyamukwasa emigugu gy'okugenda mu katale ak'emibuulo n'asigala nga gwakyagamba nti gendera onsenere amazzi mu nsuwa waliwo amawano agazaalukusa omwana eyeegeza okutta mukadde we oyo abeera azaalukukwa naye mmwe mwebuuze mwana ki ono buli lunaku eyeegeza mu kutta mukadde we atazaalukukwa nga buli kabineeti yasooka ku lisiti ate si mu ba junior minister oba bayite ba state minister wabula mu ba senior minister mwesiga mangu ate muggwamu mangu ate mweyabya mangu Abantu abo be mweyabiza balina ebibagatta ne bali. Simulina kye mwali mubawadde kisinga bali kye baabawadde. Sibalina kye babaagaza kisinga kye baagaza bali. Abantu abo baalibeera endwadde zammwe be mwesiga. Nga ze zireerwe ezisaabaza ebyama byammwe okubitwala gye babakwatira. Si mulogo Museveni, mugezi bugezi. Si mulogo, mugezi bugezi. Okubasindikira eddagala mu kaseera ak'obwetaavu ak'endwadde ye yennyini gy'akuliyeetinze ne lizzaayo kye mumulowooleza ne kye mupanga. Mwefuge mumanye abammwe be baani era mukkirize nti mwatondebwa kukozesebwa singa temuyige twekisize n'okweyanjaala ennyo bw'oba okkiriza nti oli yakukozesa lwaki okkiriza ate n'ono akukozese kakati ate ono akukozesezza mu ngeri ndala kuba yalikukozesezza nga mumaze okutuuka nti naawe otuddeko ne bwakuggyeko naye akukozesa mu ngeri yakuggyamu byama kunyweza kyabwe oba okunyweza sisitiimu yaabwe toyinza kukeera ku makya ggwe hasani n'ogamba nti nkatulise oba nsenze yezu n'okukubatiza ne bakubatiza n'okkiriza n'erinnya ly'Ekikulisitu ne bakuwa n'okkiriza ate n'ogamba nti sikkiririza mu sisitiimu ya Kikulisitu. Ggwe eyasaze eddiiro n'ova mu Busiraamu n'otakoma ku kyakusala n'okukubatiza ne bakubatiza ate n'okugaa tokkiririza mu sisitiimu ya Kikulisitu ayoke. Sisitiimu n'eba embi mu kisanja ekisooka sigikkiririzaamu, mu kisanja ekyokubiri sigikkiririzaamu, mu kisanja ekyokusatu sigikkiririzaamu, mu kisanja ekyokuna sigikkiririzaamu. Gwe ogugwo gwakuloma tokimanyi nti bw'obeera omulamu mu kivundu naawe ovundiramu kubanga obeera mu bivundu ebingi. Tewali apa emu esimattuka kuvunda. mu kisero kya apa envundu zonna otafiire ndowooza katumuyite omuzindaalo gw'abawejjere mu sisitiimu mu buli sisitiimu oba mu buli kisanja, kuba buli kisanja eba system, mu buli system akompuleyininga. Awo wootudde w'okompuleyiningira baakutungirawo. Museveni yakolerako mu gavumenti zonna ndowooza kuva mu y'Obote esooka, naye bwe yeenyiwa yavaamu n'agenda mu nsiko akkaatirize obubi bwa gavumenti bw'abaddenga ayogerako agirwanyise. Naye ono atava we bajjulira butwa naye akusobera. Ennyumba mw'otegedde nti bagundi basezi, okeera siba ngugu, okeera kusenguka. Ennyumba mw'otegeeredde nti baamu basezi bali abantu, lw'okitegedde toyinza kusulawo mulundi gwakubiri. Obuvumu obujjawa obusula mu basezi mwaka ku mwaka ate ggwe tebakulya. Mwanattu ate ggwe tebakulya. Katugambe mulina empalana zammwe atiifu nga ggwe ensonga. Oluusi bino by'otunnyonnyola yeggwe ate omu ku babikoozinga okufuna ensonga esika attention yaffe lwa nsonga ggwe omu yatugamba mwattanga abantu mu nsiko byambalo bya gavumenti misana ne mujja nga abayeekera ne mukubagiza wafa. Bw'oba wasobola okukozesa obukugu obwo ng'oli mu nsiko tosobola bukozesa ng'ate ggwe gavumenti. Bw'oba wasobola okuwaayiriza gavumenti nga ggwe muyeekera tosobola kuwaayiriza gavumenti ng'oli mu gavumenti. Kale nno Bungereza yalina Ssaabaminisita David Cameron ndowooza 2016 Abangereza baagala kwekutula ku mukago gwa Bulaaya nayo gavumenti gy'akulembera egamba nedda nti kikafuuwe ne bakka akabookisi. Bwe bakka akabookisi Endowooza ya Ssaabaminisita n'ewangulwa abatuuze ne bagamba ffe tuvuddemu. Ssaabaminisita yalina okwabulira kubanga yali tayinza kukulembera sisitiimu gy'atakkiririzaamu. Otafiire ggwe okukulemberera mu sisitiimu gy'otakkiririzaamu toli mu tuzannyirako buzannyizi. Toli mu tuguumaaza buguumaaza, okolera otya mu system gy'otakkiririzaamu mwaka ku mwaka ate ne system n'ekimanya nti togikkiririzaamu n'ekuzza ne system n'ekimanya nti togikkiririzaamu n'ekuzza. Nabagamba lwe nali e Bulaaya nti Gavumenti ebeera ne poliisi ekuba abeekumbira ebyabwe oba ekuba abakuŋŋaanye nti bannaaye twagala kutwongeza ku misaala, twagala bbeeyi y'amazzi ekke, abasirikale nabo ge bakozesa ne batta abantu kyokka ate neesanga ayagala okwetuga. Bambikka tewetta obulamu kya bugagga bambi tukwegayiridde era nekola ekisoboka okulaba nga etaasa ayagala okukola ki okwetuga ayagala obulamu emusse era ayagala okuimpuluvinga ku bulamu mwawangaalira emusse kuba amazzi bulamu kyokka ate akooya obulamu egenze emuwanuddeyo bambika obulamu kyabugagga kikyentegeeza good cop bad cop bwetyo gavumenti bwe operatinga gavumenti operatingira ku bbala limu eba n'abalungi eba n'ababi kitegeeza bw'ereeta abakunyiiza ne bakukolako bye bakukoze erina okuleeta akusiisitya kyokka ate ono akusiisitya tayinza kubeera mpisa enyiga kiwundu kyo Naye ayambako gwe obuteerumika okubalukira ku musajja. Kasita abitwogereddeko, kasita waliyo owaffe bannange tamutidde. Kale bw'aba musajja n'otafiira amukwate ng'egi giyitawo. So munnange mwesiga mangu. Era mwesigisa mangu. Kyova olaba bakutte embadiya emyaka 45, kubanga bo kyekibeera ekizibu, ate ne bacreatinga eddagala. Bo be babeera ekizibu era be babeera solution. Buuza otafiire, wafuna lwanjovu oba olutazaalibwa, wafuna lwanjovu? Emyaka emeka gy'oyimbidde bad governance mwoweerereza? Bwe luba lubuto luzaale, wafuna lwanjovu? Abaganda, nze munsanyusa, nze munsanyusa. Anyway, siibanenye, muli confused. Buli kemulaba kaseeya mulowooza musobola okukeerippako, n'ebimu bibabbisa bubbisa wansi mu mazzi mu nnyanga. Kale nno mugende mu maaso n'okwesiga good cop wammwe, naye nga ne bad cop ne good cop ekiro basisinkana. Ze mbuto z'olaba mu buli lulonda lwa kabineeti.